Tuli wano ku Jah Live nga tuzze ku witnessing nga video ya mwana mulenzi Tipsy. Tipsy ali mu shooting nga video ye mpya. Luyimba lwa Kabinyo ngenda kuba nkulaga setting, ngenda kuba nkulaga buli kimu nga bwe kiri wano ku Jah Live. Dancers ba Kabinyo byonna byonna ngenda kuba mbikulaga wano ku Osh TV. Tuva ku Osh TV ze Osh Kayemba kamutwale butelevu ku video shoot eno ya mwana mulenzi Tipsy. Osh TV badis, Osh TV natukotowera mangalalena. Zinamo, make a boda biza zinamo, manga dalena. Come is a body's job, is using my swagger helicopter with the best, better than the rest. But Osh TV, baddest, Osh TV, not got to wear a manga. Osh Entertainment.